Omukyala Zahra Toto ayongedde okutabula abawagizi be abamukkiririzaamu n'abamulaba nga icon olw'ebintu by'agenda maaso n'okwekola eby'ekiralu buli lunaku olukedde. Ono agenda akwata akasimu ke akasettinga mu kisenge kye assaako baze muyita TikTok obaze muyita buli obwo app omukozesa atandika okuzina amazina ng'akutte ettawulo bw'akyuka almost okutulaga obwereere amazima matuufu yatukunamidde siya ina omubiri omutono yatukunamidde ng'omubiri guli bweru amabeere nga galingiza obusambi nga bulingiza kwegamba buli kimu nga kiringiza n'apostinga ebintu ku social media era ensi n'esigala ng'ewuniikiridde abantu ngwe babuuzaganya ne bannaabwe nti bannange omwana omuwala ono muwala wa mbabazi maama alina abaana abasatu abalamba kiki kyalowooza ku fyucya ye na lwaki yeeyisa munneeyisa y'ekikabbulu efaananako bw'etyo munnange binono bye byatuuse ku mwana omuwala ono amanyikiddwa nga Zahra Toto bw'atyo bwe yakoze ensi n'asalawo okuba nga apostinga ebintu by'ekiralu. Zahra Toto tetumanyi waffe mugy'anoonya oba linnya lyagala okwongera okuzimba oba fujjo lye limweyongedde oba obutamanya tetumanyi naye nga ebintu byali mukola tebijjawo kifaananyi kya icon tebijjawo kifaananyi kya mukyala alina abaana basatu tebijjawo kifaananyi kya TV presenter akolera TV ennene tebijjawo kifaananyi kya mukyala akola program ezimu ku zisinga okwagalwa bannayuganda ezimu okulabibwa mu budde bw'ebeerayo ddala eyanikati tezijjawo kifaananyi kya banna okuli Kezi ne Anatalia ne Kafuko bwe bakola ku sheno ziraga omuntu ow'enjawulo ennyo alina ebizibu ebingi ennyo alina bye yeenoonyeza. Omukyala ono balanise n'okumuyita malaaya mu olw'okuba ebintu byakola ne bannaffe bennyini okuli Bad Black n'abalala balanise okugamba nti mutuufu omukyala ono yandibadde yeerangirira nti yaatunda akaboozi kubanga bw'agattako okwagala abasajja omunoonooli bw'agattako okuvumaavuma abantu bw'agattako okukunama bingi nnyo byali mu kukola abantu bakyasobeddwa tebamanyi intentions za Zahra Toto entuufu na lwaki ali mu kweyisa munneeyisa gye yeeyisa bw'etyo ey'okubeera nga buli kaseera yeyambulira abantu ey'okubeera nga buli kaseera yeeyisa munneeyisa etasaana etaweesa ku mulimu gwe ekitiibwa naye tenini ng'omuntu etamuweesa kitiibwa. Kale nno byebyo nze wa Sulemanio webale nnyo okuba ngu tugoberera tuli ku Uganda Lifestyle.